omukyala gwe baabika ne bagamba nti gwe bayita Alima yali azzeeyo mu nnyumba kutaasa baana be bazzukulu, ekitaka ne kimugwira yenze muwala we first born. Era ku ssaawa eno wenjogerera ndi Ethiopia nzira Uganda. Mazima ga Katonda kiruma okubeera nga wasiibula bazadde bo n'osiibula abaana n'osiibula baganda bo ng'ogenda okubeera ng'okola mu nsi z'Abawalabu ssaawa zineno ng'oli ku nnyonyi okomawo ogenda kubeera ng'obaziika, togenda kuddamu kubeera ng'oyogera nabo, just okukomawo okubeera nga obaziika. Oyo mwana muwala maama we y'omu ku bantu abafiiridde mu kasasiro eyabwatuse era bwatu n'abundukulukuka n'atta abantu abawerako. So gye twasookera ddala okubeera nga tukola nakutegeeza nti bali bakonfaminze omukyalo omu n'abaana babiri abaali bamaze okubeera nga bafa, neera nga omukyalo oyo yali afudde bambi maama woono omuwala ali mu kubeera nga ali mu komawo e Uganda asobole okubeera nga asiibula emyoyo gy'abagenzi, asobole okubeera nga aziika ku maama we. Mbu maama we yali azzeeyo munda kubeera nga ataasa abaana abaali mu nnyumba, bw'atyo naye bambi teyasobola kubeera nga asimattuka. Okutuusiza ddala olunaku olw'eggulo abantu babadde bakyali mu kubeera nga bakola empenda ez'enjawulo okulaba nga baseevinga oba banoonya emirambo gy'abo abantu abakyasigaddeyo wansi mu kasasiro. Akatambi ke kano kankakuba okuba gye katandikira paka gye kagwera naawe osobole okubeera nga okeerabirako. Omukyala gwe baabika ne bagamba nti gwe bayita Alima yali azzeeyo mu nnyumba kutaasa baana be bazzukulu, ekitaka ne kimugwira yenze muwala we first born. Era ku ssaawa eno wenjogerera ndi Ethiopia nzira Uganda. Baganda bange bonna bafudde baweddewo bannange. Kino kinene baganda bange. Mama wange yali awonye naye n'addayo ataasa abaana. Nga bwe mumanyi bannaye omutima gw'abaana, omanyi omutima gw'abaana kuba kitaka yakiraba nga kijja n'agamba kanzireyo nzukusa abaana. Teyasobola simatuka ne brother wange naye n'afiiramu. Naye bannange kati ku ssaawa eno ndi Ethiopia ngenda Uganda naye munsabire munyumye.